Olunaku lwaleero abasirikale ba poliisi bakoze obubaga obw'enjawulo olwa Uganda okweza emyaka 5 egy'ameefuga basaze nti ne bookya emicyomezi baweereddwa mukama waabwe Lufunati Jenu Kale Kayihura. Mu kabaga akabadde kawempa omuduumizi w'ebikwekweto Andrew Slowen akubiriza abasirikale okweyisa obulungi mu buli kye bakola. Mu kawunta ya poliisi tukyuse enneeyisa yaffe nti buli muntu ajja mu kawunta yaffe abeera kasitoma waffe so tulina okumuyisa bulungi. Olumaliriza abasirikale ne batandika okwokya ennyama n'okunywa nga bwe baza mukama waabwe Jenu Kayihura. DPC wiko mpesia jibakaleke ayogede watu kuntekateke eno. Basimya mirimo gyaffe ne batuwa ente. N'abasirikale b'Obwanege y'omukolo guno bakukuliza ku kisaawe ky'e Makerere era Bukedde TV wetugiddeyo nga abasirikale bali mu kunywa ati abalala nga bali mu kuteekateeka ennyama ey'okwokya. Ne ku ssomo lya Odi Kampala libadde essanyu jereere ng'abasirikale abakulira wansi wa poliisi yo nga bajaganya olw'ebikujjuko byabwe olwa Uganda okweza emyaka 5 nga yeefuga boolesiza ebitone omubadde okuyimba era ng'abasirikale bonna abadde basanyufu. Bookeza emisito gy'ennyama era nga buli omu abadde asagambiza. Bo abasirikale ku poliisi kabagala bakunganidde gaba ku beach house gye bayokedde ennyama n'okunywa ng'enendongo bw'evuga. Bakulembeddwa mu DPC waabwe Kyemusito Francis yeebazizza Lufunati Jenu Kale Kayihura olw'okubajjukira okuza olunaku lw'ameefuga kuba ku lunaku lwe lwennyini baali mu kukuuma bannayuganda n'ebyabwe. Officers are very happy, but we made an initiative also, cutters of community policy. We invited the community leaders, the LSEs, Ian Clark, you saw him, our mayor, and other senior citizens who have been around. Omukolo guno gwetabyeko ne mmeeya w'e Makindye Ian Clark era ng'abasirikale aboogereko ne Bukedde TV bategeezezza nti kino tebakiraba ng'obukyabayingira poliisi era ne basaba mukama waabwe enkola eno egende mu maaso. Tebasalawo ne batuleeta wano tuli basanyufu nnyo tulya. Ng'ab'LC ab'ebitundu basobodde okweyunga wamu nga bannaffe nabo bakuza Uganda at 50 years. Abalala balabiddwako nga bazina amazina olw'okujaganya kuno.